naye sijja kukisa olaba amanyi okunsa ne bagamba twalaba egundi ya kasuku kwatayo ekizike kiikyo kati ngenda kuwona okusabiriza eri interview gye twasembayo kukola yali nnungi yatambula abantu baagirabira ddala tusuubira okuba nga neene ejja ttambula naye okuva olwo waliwo enjawulo bensuubira okubeera nti balina amatundooza bagateekamu pamba naye nga bwe nkugambye oyinza okubeera ng'otudde awo linajja n'agamba ensonga eri gye wakoonako yatukwatako nnyo ekiziko kino genda okiri n'otandika nakyo obulamu ne bugenda mu maaso anyway kati ge maanyi ga bino ebintu nti oluusi w'olinda ekinene kiyinza obutajja naye at least wabaawo kino ekitandikirwako nowera nti otandikira awo omaze okuseetinga kyombuuza kyenziramu tuli mu testing 1-2 leero tugenda kwogera Katemba. You are the best, you're one of the best people to talk about it because you have been there, you have seen it, you have done it. Nina abantu abankubira nga bali mubakayimbira edda ne bansaba ennamba yo nenjibawa interview eri gye twakola nenjibawa ne bagamba banaye webale kuleeta mwami oyo biki nemmanya era nabasuubiza buli mwezi tujja kukolangayo interview nga tubaako bye tuwayaako. So producer, can we begin now? Okay, change and we hit it. Nga 14 February 2024 ku Hotel Africana mu Nile Hall, Valentine eno the King of Lovers Rock Little Boss akuleetedde a Valentine Love Ballad nga twogera lulaavu lwokka jawuno omwagalwa awo tunyumire olunaku lwa Valentine ffenna okuyingira emitwalo 10 ordinary couple emitwalo 15 ate nga table ya miliyoni 2 tosubwa the King of Lovers Rock Little Boss mu Valentine Love Ballad Experience ku Hotel Africana mu Nile Hall, brought to you by Flory Flower World, ECOP, Sula Motors, Malachi Eco Lodge, JB Suits and Lodge, Radio Force and Q Vibes. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Olunaku olwaleero tusinzidde wano ku Joystar Motel ewa Esther. Naye nga Esther yakooya abantu babbuloga wano babagobyewo mujja wano ne mwekolerawo ebyekisiru. Kasuku Live yokka gye baleseewo. Amina. Mujja ne mushuutinga temulina kye mugula wadde ekyokulya wadde ekyokunywa ate mwe muwujja entalo. Kati ekifo ne mukiteeka mu mbeera nti kati yagambye takyayagalawo wa kamera yenna wano okujjako Kasuku Live kasigaze ba customer be. So omuntu ayagala okujja wano okulya kunywa kwebaka, very nice place. You can come, you want short, long, all night here. Waliwo night long mwe muline kwiki. Byonna Kasuku ajja kunyono. Byonna biri wano. Ojja kuba okujja kujjano obifune. Of course, on board we want to welcome Penny Bold Bridal. Bali wali ku Annex Building mbaddewo olunaku olwaleero wempisa okujja wano. Balina gown. Ebintu bya bridal, changing dresses, changing gowns zago waliwo bano abantu waliwo omuntu obadde butandise otambula ku TikTok basimba line abawala oli najja I'm not the bride, I'm the sister of the bride nadda wali nengo obuwala bonna obulaba bunyumye bulungi omugole agenda ovaayo ne mugamba yabaaki nga Yesu gye yayitira nga tanyumye gitira ku Penny Bold Bridal. Bantu baffe bali bapya on board. Bobera ku YMCA awo ku Bombo Road tunula wansi Annex Building yeyo oyingireyo bakukoleko omukyala bridal wear
zikyusibwamu zogenda kukubiramu birayiro byonna ojja kubeera nga ate obijjaawo. Njagala kwebaza ne bannaffe aba Faiz Cafe balina 1 million got eno wiiki gye tulimu ya graduation zitambula, so bw'oba olina graduation yeeyo osobola okuba nga otuukira Faiz Cafe bakola outside catering, osobola batuukira ne bakuleetera 1 million graduation got. Betwogera graduation ngamba ze Makerere because the only university I know is Makerere. If you did go to Makerere University, I'm not talking to you. Kwa graduation week gye tugendamu ya Makerere University. Ali nawe oliwe Makerere. Ekitegeeza oli alumni wange. Ate omusomesa waayo. Ndowooza okitegedde. So the discussion is going to be between two great sons of Makerere today. So bye tugenda okuba nga tutambuza olunaku olwaleero. Nsanyusa okulaba mwami Aloysius Matovu Joy. Nange neesiimye okuddamu okusisinkana ate n'okuddamu okulabika ku Kasuku live. Ekitegeeza kati ndi live. Yes. Okay. Oli live ku Kasuku live. Kasuku live. Butereevu. I'm alive and live at oba on Kasuku live. Olunaku olwaleero tugenda kwogera drama mu Uganda. Ndowooza kati gwe nga gwe drama omutegeera ddi? When do you first get to understand drama nti kati this is drama? Kuba abamu batugamba Katemba yava mu King's Court gye yatandikira. Naye gwe nga gwe okumanya okukwo Katemba watandikirawo mumanya? Owange okumumanya nti kaakati nabalamusizaako banaye muli muti eyo mujebaleko naye nabali nandi balamusizaako abaliwa abatuzanyidde akazanya akalungi ennyo ak'okuginika okumala ennaku ezo zonna nina kye nazudde anti tuli mu Katemba. Omusajja yeebazizza mukyala we nti weebale nnyo, weebalire ddala, manyi byenkukola byonna tebikolebwa muntu mulamu, naye bwe nakusabye okufenyereketako ng'abagenyi bazze wakikoze okutuusa emikolo bwe gyawedde. N'amugamba kati ng'emikolo bwe gyawedde tuddeyo mu mbeera yange nkutulugunya nkunyiga oba okaabakaaba naye kasita kali wakankoledde. Bassebo ne banyabo ntandika public theatre and that's the drama. Yeah. Gwe twogerako wano kati. Oba nakikugambako nze saali wakuzannya Katemba, nali njagala nnyo byakuyimba. Naye omusajja yankwatako n'angamba byonna ojja bikola. 1979 ng'abakomboozi bayingidde wano, nze maliriza senior 4. Nsigala mu kibuga walinga ogundi awo mu Ndeeba awo, nyumba za Kajumbi awo waaliwo mukulu wange, omwana wa taata wange omuto, tukanga mukulu wange. We nawummulira eyampamba we yanzija n'antwala mu Katemba. Nzijukira ddala nsooka okulirinnya ku stage eya Katemba owa Namaddala. Lwali 18 ndowooza December oba November. Naye twali twakamala ebigezaawo, musajja n'ayagala ntandikirewo okukola buli kimu, naye kunyumizaako ebyo. Kati olwo nyingira mu Katemba atali wakwekonga. Edda twali tumanyi Katemba beba ddiikula, kuba neddiikula babeera ne Katemba waabwe gwe bazannya. Nabana abazannya sekinnoomu baba stand up comedians kati abasinga ndowooza okutunda mu Katemba nga we bali 79 ntandika okuzannya Katemba ow'abakulu ow'ensonga ate by then kanteekeko ow'obuvunaanyizibwa, kubanga emirembe egyo abantu bonna baleetanga kati kyemuyita content nga buli muntu ajja n'alaba n'ayiga n'asanyuka n'anyumirwa. Ate Katemba oyo owedda gwe natandikiramu teyalinga nti ono w'abakulu bokka, yabeeranga wa families zonna. Wabula waliwo ekiseera bwe kyatuuka abusinza beerabira abaleeta omuzannyo gwe bayita Stenson yemuko. Katemba we yatandikira okukyuka. Ensi nezuula nti waliyo abamokkozi. Ekimu ku kyatuviirako Katemba okuva ku mulamwa, abantu ne batandika kunoonya bintu oyo bayita okwemalako ekkabirizo.
as in stress omuntu ayagala n'agenda n'aseka enkuka yenna n'awulira ku gagamba agazito bw'obeera e Bulaaya abantu abeewamwe lwe bakuŋŋaana baba basinga kwagala kuwulira bigambo ebyo. Nze ekiseera kye namalayo ng'ennyimba ezisinga okutunda ze zirimu insinuations of vulgar language. Kati bwentandika ogwo mwaka kyawo abantu awo abajja ku ekyo Stenson ogwo muzannyo gw'ogambye Stenson yomuko yali mu 80 something yawo ejja wansi kubanga nze ebibiina byenzijukira ekibiina kye nasooka okulaba yali Kayaayo n'endaba Nnyonza abo bayimbanga nnyo naye bazannyanga emizannyo gino egyakawadwa nga bayimba. Kaakati 79 waalingawo Alex Mukulu ng'azannya muzzukulu wa Kabangala n'ejaddirira awo. Kaakati awo waliwo Kampala City Players ekyo nafuna omukisa nabo nazannyako nabo. Waliwo Black Pearls, waliwo Ups, United Players eyasemoge Wankalubo omwo ate mwe mwava eya muganda wange omugenzi Swipe Matovu taata wa Othman Matovu eyo yava awo mwabaawo. Kati awo ne wabeerawo nga bo Players eya gundi Harriet Busuulwa yalinga y'abakyala bokka nga muli Matovu Werere yekka nga ye musajja ekagirimu oba yakyukankireke naye nga ye mulenzi yekka ye musajja yekka alimu. Kaakati awo waaliwo gundi Fajil Mande Miyandu ne wabeerawo Negro Angels be bakijambo abo ne wabeerawo kati ate mu buli bitundu wabeerangayo ekibiina Embarara waaliyo Rutamirika gwe musajja ndowooza yafa. E Masaka mwalimu bano nga bamulindwa tebannajja kubanga mulindwa eri byagana n'asooka okujja eno omuntu adduka ewaabwe ajja eno asobole okufuna ettutumu mulindwa ki gundi muto wange mulindwa muwonge naye before him waaliwo ekibiina ekya oba ndifa nnungudde naye yafa. mulindwa muwonge yali mu drama okusooka. mulindwa muwonge yava mu saloon n'ayingira Katemba n'atandika Nalubaale. Nalubaale ekiseera kyatuuka nga bwe bakoleyo balaba abantu si bye baliko ne bavaayo ne bajja eno e Kampala baasulanga ku social centers awo bajja ne basiisira eno kutuusa lwe baafuna we badda n'alandira eno. Waliwo Jinja Dramatic Society eya gundi ono omusajja ankani maama nakati akyaliyo so yayingira ebyobufuzi awo atera nnyo okwesimbawo Uncle Medi. Kati Embaale nayo waaliyo ndowooza Mbaale oba Dramatic Society nga nabo bazannya okwekutula kwegamba nga Katemba yoyo azannyibwa anyuma abantu gwe baagala. Ekizimu gye kyava okujja okutujja ku mulamwa nze naawe kuba mu 80s awo 80s 90s Katemba yali w'amaanyi kuba kati ezo gurupu nga bw'ozoogeddeko betandika okuyingira 90s kati bakayimbira we mupiikingira ne mufuukira ddala ab'amaanyi. Afri Talent naye awezze ani omulala awo Diamond awo ndowooza bavudde kubanga baaliko awamu. Diamond ensembe yakatola Bwama then ne wabeerawo ani omulala eyajja awo kale ne bajja naye nga bonna abajja bajjira ku mulamwa ogw'oku disseminating information erimu ensa era lulina kugamba nti nga tulina ebibiina ebisoba 15 mu Uganda Theatre Groups Association naye nga buli weekend bonna bafuna we bazannyira kati abantu nga bamanyi kugenda muki kitegeeza theatre zaali z'amaanyi ebyo ebiseera nnyo kubanga by then ng'oggyeko kadongo kamu bandizi waaliwo Jimmy Katumba with the Ebonies, Peterson Tusuubira Mutebi, Frigo, ezo nga ze zisinga okuwulirwa abalala bakadongo kamu mu bandizi obulala bwabeeranga yawo buyala naye ng'ezo ze zimanyiddwa. Kati music waava okujja okuwamba
kyajja nti ebizaire byali biyingidde wano myaka kyejo kati egyo emyaka 9 agenze 9 agenda music agenda ayingirawo kakati tugenda okuyingira 2000 nga music agenda anyweza music lwaki anyweza abazaire bwe bajjanga ate n'abaleetanga abayimbi nga baleeta bali kati baali ba oluserwa aba Mariam Ndagire abagamba nti abange ebisajja bitutwala tulina okukola ki okukulaakulanya music kiwani music waffe then Katemba ekimukuba ekirala with all due respect Pentecostal churches abalokole omanyi lwaki abalokole bajja nga bamanyi nti abantu baagala okusanyuka bajja ne music waabwe ne dances zaabwe ne dramas zaabwe nga kati omuntu talabira ddala kimutwala kutuule nga jjagenda eri mwoyo amukkeko afune n'ebigenderako entertained and everything naye mu kiseera ekyo ng'ate music ono naye asensera kati obulokole tebwajja bwokka bwajjirako ebigenderako ng'ebibiina by'abakyala bino ebyabaniigiina yajjirako ebigenderako ng'emikolo gy'okwanjula kubanga kati emikolo gy'okwanjula yafuuka Katemba niigiina kwabeeranga kusasuka ate kankubuulire entertainment yonna bakyala kwana omuwala ng'ojja mutwala mu pride abantu abasinga beekwaniranga mu pride ne bagenda ne bafumbirigana kati bamala ng'ofumbirigana nga tebakyajja kutulaba nga tebakyajja mizanyo kubanga kye yali ayagala yakifuna n'obwe mubeera kubanga entertainment is selling beauty kati mufuna ebiwala ebirungi mubitendese bikoze eki big guys nebiseki ebya Afro talent kati omusajja ono azze n'akiraba n'akyegomba ne bakitwala akikomyawo kizanyeewo weeks 2 n'akitwala nga bwe nakulaba n'abalala bakulaba bajja kuntwalako ng'akikumira waka mwebali omu kati abakyala bangi abaafumbirwa nga kyekyabajja but let us first go back Wari. Okay, go back. What made theatre big? What made theatre strong in the 90s, in the 80s? Content, uncorrupted content. Nti bwe tubeera nga twalimu okutya nga tumaze okuwulira ebya 70s ebyaba late Byron Kawadwa wano eyatukangamu Obote yatukangamu by the way Obote yabakangamu ati Obote babakwata abamu nakugamba ku Katete muzukulu wa Luwomwa waliwo omuzannyo gwe yakola agenda takoze eki abamu jukira walingawo nnyo exodus y'abantu ab'amagezi okugenda nga bavaamu bagende ebweru for greener pastures oba for their own safety kati olw'okubeera nti bw'abanga oyagala okuzanya ate oyagala ozanye ebitakuba oli kubanga otya ebinaakuleetera ne batandika kuzanya bintu bilight bwe bityo which wasn't bad kubanga twabeeranga nnyo ku family issues we were not as philosophical as Alex Mukulu nga abantu bagenda ne balaba omuzannyo gwe ne balaba batolabye eki nga tebamutegeera nga yo obubaka bwe abukusika bulungi nnyo kati ekyabantu ng'ate bosi kyebaagala abantu bawano again with all due respect abantu abawawa they are simple minds you don't simple minds abantu baffe very simple minds you don't bring them sophistication bw'oba oyagala okwogera nabo baagala ebintu ebitagibaleetera kulowooza na kukola kyetu kati yagambye eki sente zaffe alidde za bwereere baagala ebintu ebibakwatako ebirelatinga nabo directly how you were part of that ogwo omuzannyo gwa sirimu gwe mazanya baguyita batya ndiwulira I've never watched it, I only hear of it buli omu agamba nti it was a play could watch you get gripped n'okaaba at a time when AIDS was at its peak in this country. Yes. How were you guys able to deliver such a masterpiece? Ani aguwandiika ogwo omuzannyo? Senkubuge yaguwandiika. Yali Senkubuge.
twafuna ebigondi obuvunaanyizibwa bw'enjawulo. Ssenkubuga awandiika, Kibuuka atendeka, Matovu ennyimba ziriwa. Kati twalina departments zaffe ng'omuntu bw'awandiika wabeerawo atendeka ne wabeerawo ow'ennyimba ko kaasigalayo. Kwe kwava ng'otandika music by me. Ekyo kyo baakinkasukira. Ne bwe nawandiika ng'emizannyo nga bajja gitendeka naye ng'ate sijja kugamba gundi nti mpa oluyimba. Kaakati emizannyo bwe gityo olw'okubeera nti twabeera nnyo n'abantu ng'ate ebigenda mu maaso mu mbeera ezo tubiraba. Bwoddayo kundiwulira ekiseera kituuka nga tulina okugenda e Masaka twatyayo. Jjukira ndi gundi siriimu yakuba nnyo Masaka kweyongera eri. Batugaa tunaagendayo banaagulaba tebaatukubireyo tebaagambe tuzze kubasonga munnwe kubayeeyereza na biki. Nzijukirayo oluyimba Joy Nakimuli Ebonies lwe yayimbanga nga mulimu sentence egamba mulimu kavala naye eno gye mwetawulirira munnaweekwera weerakayi nga kasongera ddala wa eri. I think after some time ne batandika kukyogera alaali munnaweekwera wa siriimu kubanga kiri kyali kiboolamu gundi eyo. Naye bwe twatuuka e Masaka twalaba kye tutalabako byogambye abantu ne bakaaba abantu ne bakola ki naye nga baagala okuddamu okulaba kubanga baazuula nti this is the antidote. Nzijukira Bishop Ddungu babishopu abo tebagaba ssente tebabeera na ssente bakyejirirako oba yatuwa siringi 2 Kibuuka yazikola nakwata muzabe natuwa munose 2 naye nga amaze okugamba nti omuzannyo guno gwetaaga gwe guba gudda wakiri mu kiseera wano we bayigiririza evanjiri ewedde ne batandika okuyigiriza bino ebibadde mu masomo nga baagala gubeere nga kati gwe gubeera mu kyaki okutaasa abantu. It was very effective kubanga ne President Museveni yasalawo nti gubune eggwanga lyonna. Awo we twayoolera amajja agatalina agamba. Mama ndengenda kubuuza nti gavumenti yabateekamu ku ssente awo. Ndowooza gwe gwokka gwe yali etaddemu ssente mu mizannyo wano. Yabayiira omudidi. Ate nga tutambula. President yagulabako omuzannyo ogwo. Lwaki tulwa yennyini. Mwagumuzannyira. Yayita nga bwakola y'abantu beewabwe eri bonna bonna abakuŋŋaanyi ne bajjula olusozi lwonna ne tuguzannyiraawo mu luggya. Nga naye kwali. Nga naye waali awo. Abantu ne bakaaba ng'alaba. Era eyo actually nze nasooka okugeegenya Museveni mu mizannyo ng'ebiri oba esatu. Kaakati ntuuka we mugeegenyeza atudde wali nga kano naakayisaawo oba then yali Medi nga yazannya oba yali Kennedy mga naye bino nabiyisaawo wanga buli muntu olwo ng'ayogera ku siriimu. Waliwo ono omugenzi Bishop so ali wano we bamuziika ensangi. Ne wabeerawo Kiseka ne wabeerawo Atyebo ne wabeerawo Nankyama. Ebiseera ebyo nga buli muntu ayogera ku siriimu ate nga reference ndiwulira. Kati twatambulira nnyo mu mbeera eyo nga twogera ku bintu ebikwata ku bantu directly nga bwe ŋŋambye. Abantu ate ne tufuuka mikwano gyabwe nnyo kubanga tewaliiwo kubatakuza bwongo. Oli ajja n'alaba naye n'agamba bange mwayitirako ewange nga bye muzannya bibadde byewaffe. Ate jjukira tutandika nga tuli ku campus ng'emizannyo tugitwala ku campus. Kati campus audience nejjanga etugoberera. Ekiseera kyatuuka ne bakula ne bafumbiriganwa ne bagenda mu mirimu nga tebakyasobola kukola ki kujja mu mizannyo obudde tebakyabulina. Naye nga twataasa bangi nnyo by the way n'okutuuka kaakati obasanga abagamba singa temwalimwe singa siriiwo. Kati ekigendo tuyingirira endongezze n'amaanyi. So kati wano the strong points you had was mwali mwogera n'abantu ebibaliko nga temutya. Then ne mubeera nti mwalina audience gye mwali mukula nayo nti emizannyo mwali mugitandika gyavanga nga ku university ne gigenda nga gibuna. Ate mu masomero gonna nga tukyalayo
ng'amasomero gatwaniriza by the way naye kaakati amasomero tegakyayagala tugende kubazanyira. They would rather have music, which is okay because it is entertainment. Naye ate bwe baatuuka okukaliga bano aba ethics and integrity whatever ne baga nti entertainment eve mu masomero bambala bubi. Naye ate ffe mu drama twambala costume ejjayo ekyo kyoyoge tetulina we twambalira bubi. Kati ogwo nakwo ne kifuuka kirala. Era okuddayo ku kiri nti amasomero agatumanya ate olw'okubeera nti generation egwamu ne wajja endala oyinza okusanga ene kizibu nnyo okusanga bwe batakumanyi naye omuntu akkiriza bukkiriza naye nga tajja kikola baagala ndongo. Nkugambye nsobola okugenda okusaba show ne batagimpa ne bagiwa fresh kid mu ssomero lya kubanga yabakolera. Again I say which is okay. Naye omulamwa gwaffe gwe twali tutambulirako gwabulirawa awo kati wenjagala tujje where did because ogenze noŋŋamba there is a question I want to ask you naye it's okay nkoyo okusiikuula fitina. Welcome to Hoima Breeze Hotel, a place of comfort with accommodation, fully stocked bar and restaurant. At Hoima Breeze Hotel, we have the best accommodation and services. Do you want to watch football on large screens or enjoy music with comfort? We have all types of delicious meals here at Hoima Breeze Hotel, located in Habitant Kampala Road. Come over at Hoima Breeze Hotel for the best experience. Book with us on +256 200 909879. Breeze Hotel, the place with unsinkable hospitality in a lifetime. Mary was about Senkubuge because so many people have come out to say he's this prolific, he's this huge. I know him, I know people who have spoken about him, you've worked with him firsthand. Is he as big as people say he is? People say the guy is a genius. I should say n'abamuyita bwe bati tebamanyi kikyali kubanga tebamanyi wa gye yava. Nti he is that kind of guy atuula wali mu notebook ye n'atandika okuwandiika ebintu. Nzijukira kibuka ekintu ekyo akyogerako nnyo nti as we were becoming a family nze n'ekibuka ne Senkubuge nga tukyala nnyo mba Senkubuge ku Bombe Gardens. Olumu kibuka n'asoma ekitabo. Senkubuge yali awandiika story etali by the way etali mu kitabo kino kye yawandiika ekya ddaala ku ddaala. Kaakati bwa kibuuka bwakisoma naŋŋamba nti owange ono omusajja alina omuzannyo wano bulijjo tukola ki. That is agaali amakula. Agaali amakula gwatugatta nnyo because it was a apparently true story about me and again about him. Ne tukola agaali amakula, amaziga agakaabibwa ku gaali amakula tosobola kugageraageranya nga yesho abantu gye bagenda nga baagala buli kaseera ogulaba ne bakaabiramu bajja n'obutambaala bakubi ne balanga ku luno mujja n'obutambaala bwammwe na buki nga guli omuzannyo gukwata ku famire za buli ngeri omuli ba step mothers na biki naye ngo kwegamba nti ekisooka twasoma byanjawulo. Kakati kasuku va ku muntu okali naturally gifted abeerako ne waako. Naye omuntu ali naturally gifted bw'abeera nga agattiddwako amagezi agakwatagana n'ekyo ffe tetwagenda kusoma MDD naye Senkubuge ye yasoma philosophy literature. Kati obwongo bwe ne bubeera sharp nnyo ate ava mu family ey'abantu abagezi ba doctors ba professors and all that. Kakati wakubuulira family yaabwe be bano bakiriyo wakiwanuka beba gundi Joy Kiwanuka manyi waliwo family ebeera nga yali gifted. Kati si ye muntu agamba kubanga waliwo abantu agamba nti era nze ndibeera mu Nakatemba anteekako omukono gwange takeeranga kaawo n'alowooza nti agenda kubeera mu Nakatemba. We just happened, we got together ne tutandika talents zaffe okuzijjayo. Actually mu comedy owe atali ono wa gundi stand up comedy mu comedy ono wa drama
he is the most philosophical comedian. Nti akantu konna nga tamaze kugenda eri kubanga jjukira kakati tulina kati comedy gwe tulina yono wa bani bakazanyirizi eri gye watandikidde nti Katemba yatandikira mu Bwakabaka mu mbiri be bakazanyirizi ababeerangawo ne bazanyazanya obuzanyozanyo nga bakuba kabaka n'amanya kino bwekiri bamba kabaka babadde bakola ki bakuba gwe kati wano olina okukyusaamu nga yeyeka munnakatemba obwoyo kazanyirizi yeyeka alina ebbeetu okugamba ku kabaka kubanga ye yabeeranga mu kusanyusa n'ayisaawo obubaka. Kati ekibuuzo ky'obuuzizza abamuwaana tebamanyi kyali tebamanyi wakoma is higher than that. Abawaana Ssenkubuge abo balina we bakoma abantu bagana naye nga bamuwaanye nnyo tewali asobola kumuwaana. When the time comes, heaven forbid, n'atabeera nga yeyeewandiiseeko n'afuna omukisa nze omuwandiikako nga bwe mumanyi nga bwe mutegeera muligamba bulijjo twalina zaabu ono yenna ne tutamufaako. So where does theatre go wrong? Where does theatre get on its knees today? Ekisooka, theatre became damn expensive. Nga abantu abaali bazanye bokka yali Sezibwa Aroma Sezibwa ye musajja yazanyanga yekka era omuzannyo ogwasinga okumutunda gwali emizimu minyiivu. Kakati bw'oba ogenda kuzannya wekka drama namba olaba negundi mutabani wa Kisiikirize yasooka n'azannya n'endigayi ate n'azannya ne Muganda ne bazannya batali ba Kisiikirize. Ono gundi Disani mubiru Disani yazanyanga n'andigayi n'agenda mu America gye yafiira. Kakati awo you have lowered all the costs. Naye nze omuyimbi njiya oluyimba oba njiyiza oluyimba neŋŋenda mu studio nenfuna producer n'alusaasaanya nentandika okubeera nga nsobola okubeera ku buli show ng'olya ku luyimba lwo flash yokka otuuka wali namba bwe ziti era obalaba baba bayimba ayinza n'omugamba so olwo genda ku namba 3 kati nze nina abaana 30 musooka ne mukola rehearsal mwezi nga mulamba okugyayo ekintu kubanga kati ne weeks 2 oli bayinza okubirira ekintu ne bakiteekawo. Jjukira kati olw'okuba byadda nnyo ku TV abantu bakubirira obuzannyo ne babutwala ku TVs ezimu kubanga baagala local content but they don't seek quality local content. Okiraba buli obwamangu mangu nga era bw'olaba nti bwe gwatuuka ku rights z'abayimbi na biki abayimbi baagaana okugenda mu ebyo ebya copyright. Bagamba kakati nze banteeka eyo nze zange kanziweeyo bakobe byayagala kuwulirwa naye nga tamanyi kyafiirwa. Only recently twali tubeera Bungereza ne Sempasa was a sportsman referee naye bwe yajja muno abadde akyalimu n'agamba nti kankubuulira Aloysius abayimbi bakuno ne balikola batya tebagenda kugaggawala. Bannakatemba bakuno ne banaabeera ki tebagenda kugaggawala kubanga tebamanyi where to register their works. Ababiyingiramu baba banoonyaamu zaabwe kubanga yatandika Musicians Association eyo ne Moses Matovu waliwo ne Wasula waliwo n'omulala ani yabaŋŋamba awo naye ekiseera kyatuuka ng'alaba tebigenda ye n'abibalekera kuba Sempasa yali muyimbi by the way ogezangako n'onoonya Sempasa naye ebibye yabikola ki kubanga kati ye yeebeerera Bungereza enajjayozi naye n'aga nti okuggyako nga batuukidde eddala yeri ku headquarters ne baregistaringa ebintu byabwe ne kibeera kubanga ennyimba z'abantu bangi nnyo ze bakuba mu mawanga amalala but now we are about drama. Kakati nga kizibu nnyo nze ow'omuzannyo ogamba nti ŋŋende registaringa omuzannyo gwange kubanga nnoonya gundi kiri. Kati bwe mba nina okulabirira kasiti yange
nina okugitambuza nina okugiriisa bwe tunaagenda nga tugenda kumalayo ennaku tulina okusula again nina okulya ogenda okulaba nga ssente nnyingi nnyo byoteekamu bingi nnyo naye ssente tulinawo bizijja kyenvudde mugeraageranya n'oli ateekawo oluyimba lwe bw'agenda ateekayo buteesa kati ffe ekintu abantu bakyagala naye ate ffe abakimu tetusobola kiwanirira ne mugezaako okuyitira mu mikutu emirala tugende mu organizations zino tubaga nti abange tulina omuzannyo bwegutyo ogusobola okubayamba ku kukola kino nakyo ne bakigaana nze ow'oluyimba nenzija nti nsobola okuyimba ku kintu ekyo ne bakuwa gwe mu campaigns wali olabye eyabayita drama okusomesa abantu ku byokulonda nabyo twabigezaako byonna naye birina we byagaaniraawo naye oli wajja n'oluyimba lwe bamuwe. So it being damn expensive ne mugenda nga mubivaako kati amaanyi ne gatuggwamu ate jjukira naffe tukula ate be tutendeka abajja bo bamanyi kubanga basanga kiwedde basanga erinnya tulina gye tutadde we had raised the bar. Unfortunately bo bwe bajja bamanya nti bazze kuyoola kati ogenda n'otendeka omuntu wakamutendekako myezi 2 n'awulira kubanga omusobozesezza okukola ki okuzannya n'atandika okugamba nti banziba naye bakubba kiki kyotaddemu ozze kubanga abantu bonna bayitidde mu mikono gyaffe bayithawe buli be twali tukutteko balina we balina bye beekolera n'abayimbi bennyini olaba Eagles eyo nga ku Fred Theatre ejja n'ebooga bonna bazze kubeera mu rehearsals ekyo to be auditioned okubeera mu gundi eyo bakayimbira gye batendeka abaafunamu baafunamu buli bamu baafuna we bayitira ne beefuna bo bibiina ebimu byawangaala naye buli kimu kibeerako kakati ffe bwe twali tuyingira ekintu kino mu buto bwaffe mu bubujje bwaffe Katemba yali ajeregebwa by then Katemba yali nnyo musiru ddala kuba bamanyi ogenze Makerere n'osome Mudidi musiru ddala kati naawo beba mugagga ddala beba mugezi ddala kubanga ati ye ssente mweziri oba ofunye abakikwata obulungi kati ate ffe ku myaka gyaffe vigilance eri amaanyi the strength tukaddiwa n'obeera nti we nazanyiranga mu ndiwulira ng'omuvubuka omuto kati ekyo sikyasobola kizanya we nazanyiranga omwana gwe babonyabonya sikyakisobola kakati ate ng'osanga abantu nga singa mutuddiramu giri egyedda kubanga gino bye batunuulira tebalabamu nsa ate abaana baffe omugigi oguddako ne gubeera nti tegwagala kumanya kubanga gumanyi nti gukola ki gumanyi naye nga tegumanyi ogenda n'otunuulira drama azanyibwa kati n'ogamba bano babatendese biki nze kankube kasoko sigenda nnyo mu kulaba Katemba ndwawo nnyo kubanga nja kubeera muli mpulire bubi nnyo mpulire nga njagala kubuka ngende ku stage mbagambe muzannya biki bino kati atagenze eyo asinga newesigalira ewaka nojja ne bakunyumiza nti bazanye webati naye ate nga mulimu groups eza baana abali ku mulamwa kati ye Masaka waliyo bano ba Sky Entertainers abo olabira dda era oli bwajja n'abalaba agamba nti abalabika bayitirako mu bakayimbira kubanga bo balabira ddala nti kayimbira original bweti bwe yazannyanga mwe batambulira waliwo agezaako wano okukikola njagamba nti njagala kubewaana mukyala wange mulokole akola church drama naye olw'okubeera nti nno drama yenna yamutandikira mu bakayimbira era ye bw'aba awandiika gundi zonna mukyala we yali mu bakayimbira era akyali tomumanyi simumanyi tompite emmanju bw'olabanga omuwala manyi ye takula alina dimpozi kuno 2 alina akazibu mu mannyo wano amwenyamu katono bwati oyo ye mukyala wo she's doing church drama yani erinnya lye Aaron ki Aaron Ntuulo Matovu Aaron Ntuulo kawo katende Aaron Ntuulo namulamulu n'oluyimba
baluyita batya olw'omuzungu olw'omuzungu tayasolya mukyala wo mbadde sikimanyi nga wanyumirwa bakayimbira omukyala oyo takaddiwa oba bamukwata bulungi ako kuba alya bulungi kakati oyo ye skills zonna ze yafuna azikozesa era ali atendeka abantu nogenda nti ngenze kulaba Katemba nomanya nti ki waliwo gwe yazannyakawo undercover fenna twagenda netugula netugamba bwe tuti bwe twazannyanga naye kakati mu Katemba olw'okubeera nti tolina ssente okola cyclorama emu bweti n'okubako ekifaananyi ne muzannyira okwo naye buli stage zaatuukanga nakunyumiza ku musajja Christopher Mukiibi eyazannye omuzannyo kikwabanga ne baleeta n'emiyumbo gy'emmere ku stage ng'ebyo byonna naye kakati mu real time naye kakati tetubisobola onogyawo sente zinafumba emiyumbo gy'emmere oyagala bintu omuntu ayinza okuzannya omuzannyo n'azannyira mu lugoye lumu omuzannyo mulamba kubanga mu production buli kimu kirina okukyuka nti olunaku lulala nyambadde bulala kakati mu maka tuli ga mulala mu kifo ky'okubeera amataka g'omulala oteekawo gundi kateni egwa ne mubizannyira ku kkubo bwe biti tekijjaayo kiri ekyayingiranga mu bulamu bwaki bw'abantu ate ng'endongo yo mugenda gwe omuyimbi ate toyimba naye nga sente ozifunye olutandika oluyimba ng'obagamba sibawulira emikono kakati bwe bakomawo oga binyumye mufunyeemu byabadde bimu omusajja abadde ayimba abadde n'eddoboozi kamala okunaabako tutuuyanye nnyo teyagenza okwewummuzaako kati kitegeeza nti ye omuyimbi yafuna wawaguliza kati tewaliwo omuntu akugirayo quality music okujjako Africa kubanga Moses Matovu nze no gye nasooka okukolera music is a perfectionist ebyuma byabiwa obudde bitegeka era olwawo nnyo nnyo okulya nti ebyuma byafunyeemu gundi obuzibu kubanga beteekateeka naye kati olw'okubeera nti ffenna tusobola okutambula waliwo ekiseera bwe kyabeera nga flash tezinajja nga buli muvubuka omulaba abeera n'ekasidiike anoonya wanaagirira ki wanayimbira ate kati ne batandika okuyimba nga era tebalina content kati omusanga mu kadongo kamu oli owabaddaani mugula basse badduka baani omanyi kati ebintu ebyafukamira kadongo kamu ne theatre byo byafukamira nti ekintu ekyo kiyinza okubeera abantu bambuuza nnyo nti naye bisobola okudda era we mbadde njagala okuddaawo okubuuza nti can theatre be revived? What solutions, what measures can be taken? Waliwo we twatuukira nga batusomooza by the way ate naffe ne tukkiriza nga bw'otegeka omuzannyo olina okufunayo omuyimbi kati olaba eyalanganga bakayimbira ndejja kubeera wano kati okusobola okugihypinga noyongeramu egos n'ogamba lutalo jangu oyimbeyo wano najja nakubirayo oluyimba aleesa abantu nga kitegeeza nti gwe tukyasobola kwereetera abantu bo ate bano bambaleese bamanyi bapromota kakati ye akugamba wano okukola leeterako gundi n'egundi naawe nokkiriza theatre eno esobola okuddawo singa tulemerako ate singa abantu bawaayo obudde okudda ku nnono buli kintu kibeerako n'ennono yaakyo nti Katemba eyagendanga mu bantu eyanyumiranga abantu kubanga generations gye ziri eyo kale ey'abavubuka yesinga obunene eyagala music naye ate bano abakuze mu myaka abaagala okuwummula okalaba ka national theatre ako omuzungu ye akazimbira abagundi abo kujja bawummulireko awo bawummuze ebirowoozo nga ebirowoozo biwummuliza mu theatre not even mu firimu zigenda mufa batagala kulaba mizannyo nze ndi mu lwa firimu lukulwe naye kati ekyo tekiriiwo kati ate okugamba nti nno abaana mugende muzannya naye banazannya biki ebyo kugina emisege gye tulaba
Wanga abaana baafuuka misege toyinza gamba bagenda kuleeta omuzannyo bwe guti. Basigalira drama wa masomero gye baba wa themes babuzannya mu mpaka. Kakati gundi tawo Theatrical Association of Uganda ekyaliyo yeri Chris Waga president waayo nsa gundi ntanda ye oba secretary general oba vice naye abo bafuba okugezaako reaching out mu organizations ezimu tuli bwetu ne bwetu titwagala tukole bwetu. Festivals zezaakulaakulanya Katemba wa festivals zezatufuula bakabaka ba stage nti ng'abantu babeeramu omanyi that positive spirit of competition nti mugenda kusiŋŋana nga tewali akubye munne luyibu tewali avumye munne mugenda kwesiŋŋa on merit on merit okulaba nti buli omu ffe twateranga okufulumiza okumune n'omugava Endugwa awumula emirembe naye nzijukirayo olumu twali tugenda kufulumya kati Ndugwa ndowooza yafulumya lwakutaano nga ffe twasazeewo tutandike lwakumeka lwa mukaaga ne tugendayo. Allahu akbar. Bwe twaddayo ne tugamba tetulina bye tugenda kuzannya bali bakoze omuzannyo ate twalina n'enkolagana eyo abeerimu bakubira abange eyo bigenze bitya eno kitodde eno tebazze kwegamba nga mumanyi nti buli muntu alina abantu basobola okufuna abajja okuyimirizaawo ebibye spirit eyo yaggwawo kati tewakyaliwo bibiina byogamba nti biri awo bisiŋŋana bw'onoowulira abazannya babeera ba free talents babeera bakayimbira bebonies eri ate ba ebonies ffe tetuli mu klaasi yaabwe kubanga drama owaabwe ali very industrialized nti bakozesa nnyo ebyuma ebyamaanyi ebyamagezi okukola guniza nga bwe bazikola naye ffe tuli kati ffe ogamba nti tuli balokolo abalokola abali awo ku gundi baregula abantu abaagala abantu batulabe tubagambe bye tugamba kati ekyo bwe kijjawo ne tutandika okwegattanga gundi yazze okuva mu groups ez'enjawulo ne bagamba tugende tulabe bano all stars ezo nazo zaakola kubanga omuntu yajjanga n'agamba bonna nja kubalaba nga kinyuma nnyo naye nga kitegeeza nti mmwe ebibiina gye musigadde eri ewammwe temweyinza amaanyi olwo gagenda gabaggwa kati omuyimbi wasumululira endongo. So for you believe music kwaku point zompadde music ondaze government interference naddala awo mu 80s awo 90s awo nondaga abalokole nondaga ne expenditure naye n'abagundi tobalekaayo ab'okwanjula seba aboogera ku mikolo gy'okwanjula bakola Katemba n'ogamba nazze ku mukolo gwa kwanjula gwa nnono gwa buwangwa oba nazze muki kati oli n'agamba olaba mbalabidde wano. But I think also the emergence of TV ate kati ennaku zetulina ne streaming apps zi Netflix zaani ndabye abantu asinga badduka basegawa bagenze mu TV dramas kati ekyo oli baba amanyi nti asobola ku comfort y'essimu ye wano n'alaba ekintu kyayagala olaba kyekiba kikyamutwala mu theatre. Kakati olaba ate obwo bungi nnyo kati abantu bayiga buno bu TikTok bwani kakati olaba abaana abo bankola TikTok bani abo abo abaana bazannyi bwe baba bakwatiddwako naye kiki ekimuzeeyo nga ajja kukolera wano ku ssimu ye kubanga abaagoba kimu kuweza babeera bagobereza bafollowers asobole okubeera nti gye bugendeeyo ajja kutandika n'okufuna ku kasente kati buli kimu ekijja kikuba Katemba ow'ennono si lwakubeera nti abawandiisi obwongo bwakaddiwa bannakatemba tuli balubu efiira ku mulimu kyova olaba nti generation ejja kyenkugambye kiri nti yazanyanga omwana ewawaka ntuuka kati nembeera taata nenfuuka jjajja njogera nnyo ku taata wa gundi wa Mike Douglas oli Cap Douglas nali e Bungereza ne mmulaba nga akaddiye
kati baali beegombye omuwala yafuukako muka Michael Douglas gundi ono omukazi erinnya kyendowooza kati baayawukana. Michael Douglas n'agamba nti olaba taata atandise okutunuulira omuwala ono bw'ati nze kamuwasizeewo ne bafumbiriganwa naye oli mu bukadde bwe nga ne mutabani we wuuno akaddiye akyazannya kubanga its in transit nti ku myaka bwe giti mba sikyasobola kuzannya bwenti nzannya bwenti ate abantu bwe batandika okujuliza mukomewo mutuzannyire giri tibanange tukyasobola twagitendekako n'abaana by the way naye nga abantu si bye baagala nga balaba si kyekiri ate kati gwe bano bw'oba oyagala obateekemu ekyo obatwalako obudde bwabwe bungi nnyo. Abantu balina ebintu bingi nnyo bye basobola okukola okwekonga okunyumya emboozi zaabwe ne bafunamu ssente ne bagira kati ate gwe wakatemba tebajja kuyita kugenda kuzannya ku mbaga oba kwanjula kati awo nno weewali ttagali ey'amaanyi. Katemba ali mu buzibu obw'amaanyi ddala obw'amaanyi ezimu ku solution z'otuwadde za perseverance ekyo ekyokulemerako ate kati problem eriwo like you have said our people have simple minds baagala byangu ate nga original Katemba oyo nno yali wa bwongo nnyo okutuusa nga bw'ogambye wano we bagenze bakidiluting kati comedy atwakinze over these simple things. Do you know what simple minds discuss? They discuss people. Food. Ekintwala ku kwanjula ne wemba nasondayo omutwalo gumu nga omukolo gwe ng'endako gwa bukadde 7-10 manya nti nja kulya ate nja kubeera nga nsanyusiddwa bano abalambisi b'emikolo. It's food. Mwalidde mukuliko eyo byagenze bitya wabaddeyo okulya wabaddeyo okunywa Abannayuganda byemuliko kubanga era mujja kuvaayo kwegamba omumwa guli mu nnyindo netugenda ne batatuwa mmere ne batumma emmere ne batuwa akafikamu ezo zemboozi eza simple minds. Gwali eyo oyagala Katemba olowooza Katemba ponda Mwami Matovu agezezzaako okugiriramu bw'ati ponda what is the way forward for theatre, for drama. Eri emabega gambye Masaka yonna waalingayo ebibiina waalingayo theatres kati bw'ogenda e Masaka onoonya theatre bakubamu kibooko n'olinnya n'odda. Jo twali mu Shamji Patel awo twazanyiranga okuva edda n'edda kati kino ekibiina ekyayo gye kibadde eyo nga kizanyira eri waliwo ewali sawuna eyo nga gye bakolera rehearsals gye bagireeyo kati baavuddeyo ne bajja wano mu maaso kubanga bali mu kujaguza okuwangula empaka za Katemba mu Uganda ezitegekebwa Mariam Ndagire bakaziwangula emirundi 2 kati bayita bannamasaka bannange mujje mulabe bye tukola good enough bazze ne bawagira naye era kabadde kakatundu bwe kati ako ke babatuuzizzaamu kati olaba nti ebibiina ebiva eno byo bisobola okugenda ne bizannyira mu Maria Flo kubanga bali ku TV ate abantu era bwe bwongo bwe ngamba omuntu alowooza nti bw'alabye omuntu ku TV wali bajja mulaba ne ku stage atuukayo ng'ali disappointed kubanga here am acting for the camera naye wali wabeerawo communication between you and oli omuntu omulala kati ebyo byonna birina engeri gye bitukubamu. Buli muntu alowooze Katemba tumuzza tutya bwe kibadde kisoboka balangirire olumbe tuziike tuziika tuba twetaagisa okusaako omusika olwo abaana abeera ndowooza omusika era ajja kuba music ate nga ne music twagala asigaleyo waggulu osanga abantu abakaaba bannange waakiri mutuleetere ku kadongo kamu naye kadongo kamu ze story ezinyuma ennyo ate kaakati abayimbanga kadongo kamu bano baabasudde baani kubanga abo bonna balaba baddaani mugula
yayimbako ne gitaayi naye enkulaakulana bwe yajjanga egyo n'atandika okuteekamu percussions n'atandika okuteekamu biki nebite ogenda okulaba nga ali ku band tekikyali kadongo kamu kati Walukagga yajjira mu kadongo kamu naye kati okyamuyita kadongo kamu naye ekyo Walukagga tayagala kiwulira era bw'okimugamba anyiiga ffe tuli bakadongo kamu nomugaba Walukagga si wa kadongo kamu kati olaba ne Kafeero we yagendera yali takyali mu kadongo kamu olaba nti kadongo kamu alina engeri ye gyagenda naye ng'ateekako ne Queen dancers Queen dancers ozinira otya ku country music kubanga biba tebikwatagana neyanza nnyo neyanzeege for the month of January neyanziza tujja kufuna mu Feb again with another discussion bonooba otuwadde obudde bwo nokkiriza okujja tujja kutuulira mu Feb lwe twali twogera World AIDS Day leero twogedde theatre we shall then move on to another discussion njagala tapping in the knowledge you have abantu babeere nga bafuna information eno ebintu ebimu oluusi tubikaayana naye nga tulina abantu abasobola obitubuulira ne tubitegeera so if we can tap into your knowledge base experience n'ebyomanyi kiba kituyamba mashallah until next time mubeere bulungi mweraba. God bless.